掉了。Savaria Savage TV, Tuli Jinja, and Avant to go away, Namunju, and I didn't need the president. TV tuliyiganga yes teri muntu goba wa decent bonna bonna babola babantu bonna mukwano gwa bantu yigoba ita president omurondo yes nga tuli jinja yiganga ichichenyiza okugamba muganda wangu ali ku Radio TV
Yes, gobiri akchariko kola kwa kusharinga busharinzi tutumbudwe Olujulio TV no muereza we chambade wa Bobby chechijunzo kugamba we nana munji wa muntu Omulonde nga ingira ekidalange yes tuli jinja iganga ekichenyiza okugamba gwecho choli mukulabawo yes tebali goba wa decente okugobaita omukwano kwabantu yes namunji wo mudiye naye na ali wano alindi the president wa Uganda omulonde ekichenyiza okugamba muganda wa yes ne gwaliko sharinga yechichenyiza okugamba muganda wafe ali ku Lujuyo TV yes namunji wo muntu yenna alindi the president wabantu omulonde echichenyiza okugamba gwali ku Lujuyo TV yes gwe buli aliko sharinga yes tutumude echichenyiza okugamba gwe buli aliko sharinga kola bokozi ka kusharinga yes omulabi wa Lujuyo TV ekichenyiza okugamba gwe buli aliko tutumbude
Chagulanyo oye.
kantole umusa kuno okwaniriza president waifako omulo onde his excellence Kyagulanyi Robert Ssentamu baba tusangaire busoga baba tusangaire busoga tusangaire ino era tukwaniriza tyama atende Yali ni sente, yali yayagala ni family ye, omwami oyo yavaayo nga bana alibo n'omuna Uganda, embeera mumbi mumbi ine range ekyankalaine. Omwami oyo kiyirindi, but his excellence Kyagulanyi Robert Ssentamu. I'm gonna go get some.